Essula ey'okuna. Bw'onokkiriza okukomawo gwe Isirayiri, bw'ayogera Mukama, eri nze gy'olidda, era bw'onoggyawo emizizo gyo mu maaso gange, kale tolijjulukuka. Awo olirayiranga nti Mukama nga bw'ali omulamu mu mazima ne mu musango ne mu butuukirivu, n'amawanga ganeesabiranga omukisa mu ye, era mu ye mwe baneenyumiririzanga. Kubanga bw'atyo Mukama bw'agamba abasajja ba Yuda ne Yerusaalemi nti, mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, so temusiganga mu maggwa. Mwekomole eri Mukama, muggyewo ebikuta eby'emitima gyammwe, mmwe abasajja ba Yuda n'abali mu Yerusaalemi. Ekiruyi kyange kireme okufuluma ng'omuliro, ne kyokya ne wataba ayinza okukizikiza olw'obubi obw'ebikolwa byammwe. Mulangirire mu Yuda, mulaalike mu Yerusaalemi, mwogere nti mufuuwe ekkondeere mu nsi, mwogere waggulu, mwogere nti mukuŋŋaane, tuyingire mu bibuga ebiriko enkomera. Musimbe ebbendera okwolekera Sayuuni, mudduke muwone, temulwawo, kubanga ndireeta obubi obuliva obukiika obwa kkono n'okuzikiriza okunene. Empologoma erinnya okuva mu kisaka kyayo, era omuzikiriza w'amawanga akutte ekkubo, avudde mu kifo kye okuzisa ensi yo. Ebibuga biba bizise obutabaamu abibeeramu. Olw'ekyo mwambale ebibukutu, mukungubage muwoggane, kubanga ekiruyi kya Mukama tekikyusa okutuvaako. Awo olulituuka ku lunaku olwo, bw'ayogera Mukama, omutima gwa kabaka gulizikirira, n'omutima gw'abakulu, ne bakabona balisamaalirira, ne bannabbi balyewuunya. Awo ne ndyoka njogera nti, woowe Mukama Katonda, mazima olimbye nnyo eggwanga lino ne Yerusaalemi ng'oyogera nti muliba n'emirembe, naye ekitala kituuka ku mmeeme. Mu biro ebyo baligamba eggwanga lino ne Yerusaalemi nti, embuyaga ez'olubugumu eziva ku nsozi ez'obweru mu ddungu ezoolekera omuwala w'abantu bange, si za kuwujja so si za kulongoosa. Embuyaga nnyingi eziva ku ezo zirijja ku lwange. Kaakano nange naayogera emisango ku bo. Laba alirinnya ng'ebire, n'amagaali ge galiba ng'empewo ez'akazimu. Embalaasi ze zambira okukira empungu. Zitusanze kubanga tunyagiddwa. Ayi Yerusaalemi, naaza omutima gwo guggwemu obubi, olyoke olokoke. Ebirowoozo bye bibi birituusaawo okubeera mu ndaayo, kubanga eddoboozi lirangirira nga liyima eddaani, era liraaliko obubi nga liyima ku nsozi za Efulayimu. Mubuulire amawanga, laba, mulaalike eri Yerusaalemi, ng'abakuumi bava mu nsi ey'ewala ne balangirira ebibuga bya Yuda n'eddoboozi lyabwe. Bakyetoolodde enjuuyi zonna ng'abakuuma ennimiro, kubanga kyanjeemera, bw'ayogera Mukama. Ekkubo lyo n'ebikolwa byo bye bikufunidde ebyo, buno bwe bubi bwo, kubanga bw'abo balagaze, kubanga butuuka ne ku mutima gwo. Emmeeme yange, emmeeme yange, omutima gwange gunnuma munda mwennyini, omutima gwange gweraliikiridde mu nze, siyinza kusirika, kubanga owulidde, ayi emmeeme yange, eddoboozi ly'ekkondeere nga liraye. Okuzikirizibwa okuli kungulu w'okuzikirizibwa kulangirirwa, kubanga ensi yonna enyagiddwa. Eweema zange zinyagiddwa nga simanyiridde, n'amagigi gange mu kaseera kamu. Ndituusaawo okulaba ebbendera ne mpulya eddoboozi ly'ekkondeere, kubanga abantu bange basirusiru, tebammanyi. Biwowongole by'abaana, so tebalina kutegeera. B'amagezi mu kukola obubi, naye mu kukola obulungi tebalina kumanya. Nalaba ensi, era laba nga njereere nga yeetabudde-tabudde, n'eggulu nga temuli musana. Nalaba ensozi, era laba nga zikankana, obusozi bwonna ne buyuuguuma eruuyi n'eruuyi. Natunula, era laba nga tewali muntu, n'ennyonyi zonna ez'omu bbanga nga zidduse. Natunula, era laba ennimiro ennyingi nga zifuuse enkoola, n'ebibuga byamu byonna nga bimenyesemenyese olw'okujja kwa Mukama ne mu maaso g'ekiruyi kye. Kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama nti, ensi yonna eriba nsiko, naye sirikomekkerereza ddala. Ensi kyeriva ewuubaala, n'eggulu eriri waggulu liriddugala. Kubanga nze nkyogedde, nkimaliridde, so sejjusizza, so siridda nnyuma okukireka. Ekibuga kyonna kidduka olw'okuyoogaana kw'abo abeebagadde embalaasi n'ab'emitego. Bayingira mu bisaka, ne balinnya ku mayinja,
buli kibuga kirekeddwa so tewali muntu atuula omwo. Naawe bw'olinyagibwa olikola otya? Newaakubadde ng'oyambala olugoye olutwakaavu, newaakubadde nga weeyonja n'ebintu ebya zaabu, newaakubadde ng'ogaziya amaaso go nga weesiigako eddagala, weefuulira bwereere omulungi, baganzi bo bakunyooma banoonya obulamu bwo. Kubanga mpulidde eddoboozi ng'ery'omukazi alumwa okuzaala, obalagaza obulinga obw'oyo azaala omwana we omubereberye, eddoboozi ly'omuwala wa Sayuuni alaakiira, ayanjala engalo ze ng'ayogera nti, zinsanze kaakano, kubanga emmeeme yange ezirika mu maaso g'abassi.